zinunula omunaku, akatabo akanyuvu ddala ketuliko tuli ku ssuula yakuna egamba nti nsooka okulaba Kungo. Edward Namutete Kawire ye muwandiisi w'akatabo kano. Eddoboozi ly'owuliriza lya munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde, muzzukulu wa Mugema. Nsooka okulaba Kungo. Twagolokoka mu matutuma ag'okubiri nga tukwataliraga kiwa omunaku. Olugendo lwaffe twalusulirira, nze nasula amatu gali bweru. Omanyi bwe twabanga tunaakyala nze nga seebaka. Okuva endolombe okutuuka ekiwa omunaku ng'akasiramu wamma ggwe weekali. Bwe muteekaakiranga ddala kuyeekera nnyo ngere munnange nno ng'ekisulwa mu kirya. Ekitundu kino ekya Kitooma kyali nabbamba w'amabira, era emigga gyamu nga bwe gijjula gibooga ne gikulubbya n'abantu, naye okwekyanda ng'amazzi gatwalira mu ntegetege. Obukubo bwali butono ddala nga bufunda, ate nga buserekeddwa amatabi g'emiti oba ebisagazi. Kale ng'omutambuze atambula akutaamiridde ng'asensera ekigu. Tetwalwa nga tugwa mu ddene nga tusaawula nnyongere. Olwo nno nga nze nkulembeddemu, bambinisa eggugu ligenda linkembya. Omukulu jjajjange empago anvaako emabega, akutte omuggo gwe tonjongera mwange ogw'enzira. Mpozzi n'effumu lye busajja bukirana. Kwe yali asibye akasiki akaamunyeenyanga okutiisa ensolo, nga n'emmindi ye kissa obusungu eri ku mumwa. Akabuka kaffe Maguja nga katuvaako emabega kakoobedde olunyiriri. Tuba twakatambulako obutala, mpozzi n'obutenera mpa we bwaga, ne tulyoka tusanga empaladdume ey'omulangaatira gw'omusajja. Yali ayimiriddeawo ku mabbali g'ekkubo ku kafunvu. Bwe twamutuukako nze ne neesisiwala, naye twali tumuyitako bwe tuti, n'atubuuza nti bamutabuuza mutya? Jjajjange n'ayanukula nti bulungi, gwe buyise bw'omu otya? N'atubuuza nti muvaawa era mugenda w'ekiro? Ko jjajjange nti otubuuza twayise ffenna? Ko omusajja nti tobuuzibwa, musajja waddu akamwako nno kalimu omuzigo. Ebigambo ebyo yabyogeza ekkaaza eringi nnyo. Jjajja yaŋŋamba nti wamma tambula tugende. Nze ne ntandulula ebigere ne tutambula nga nze nno n'amatu tekuli. Tuba tuserengeta ekibira mpaaliziraya nga kye tujje tuyite mu kyererezi. Jjajja n'awulira enswagiro. Bwe yakebuka n'alaba ekyemulula mu kisiikirize. Naffe bwe twatuuka mu kisiikirize ky'omuwaawa ne tuyimirira. Ne tumirira ddala nno omukka. Omusajja teyalwa ne yeeyelula, n'ajja ng'atindigga nga bw'asaayirira. Bw'aba ali kumpi okutuukira ddala we twali nga tuyimiridde, n'atta ku bigere n'awuliriza. Ffe ne tweyongera okwekukuma. N'atuyitako n'agenda nga yeekengera era nga bw'alingiriza mu buli kisiikirize. Kyokka mu kisiikirize mwe twali teyatunulamu, kubanga yali akituukamu bw'ati, ekiwuggulu ne kitandika okuwugulira ku mukono gwe ogwa ddyo, ne kifaananira ddala okumutwala omwoyo. N'atuyitako ng'atunudde eyo, ate nga ffe twali ku kkono we. Okutemya n'okuzibula nga wuuno akomyewo, ajja yeewuunaganya nti bazzeewa bano? Wano wonna ne bayitawo ng'ate kuliko n'omwana omuto. Bw'aba akisirisa ati, jjajja ne yeesowolayo mu kisiikirize. Namubuuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti musajja wattu otwagaza ki ajja atulondoola? Tukuliiridde ki ekityo ekituwondeza? Omusajja n'amuddamu ng'atoomerera nti gwe mukubo mw'oyita temuyitibwa. Ko jjajja nti oba muyitibwa kale nno naawe likulembere. Omusajja n'alyoka abwatuka nti manyanga lino kkubo, nze tompeeramu biragiro. Bwe ndisenga ku kyalo kyo olwo nno n'olyoka ondagira. Jjajja n'amugamba nti bw'otolikulembera nze naawe tujja kulya matereke n'ezaatwalula zisiriire. Olw'okubanga omwezi gwali gwa kimpowooze nga guyongobera era nga guvumbeera ng'ogubongoota, omusajja saamwekkaliriza bulungi. Kyokka mu kutya kwe nalimu bino bye nnekkaanya. Yali musajja muwagguufu, munene wa musituka, era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjaliridde mu kifuba.
Yayimirira ng'ayigulidde era nga yeekembye obujwina. Yalina amakooba 2, engabo, omuggo era nga yeewagise n'empiima. Awo nno n'alyoka agamba jjajja nti ekikuyinudde nno kiki okunnyanukuza ebboggo bw'otyo ng'ate okkirira kibira? Taba mwana oyo omuto okumuleka wano ttayo omumalangaata amatongo amasa singa si bitwefumba ggwe. Naye kale nno anti ensisinkano teba ya lumu. N'atunuulira jjajja ng'amumira, n'akontola ne yoosooza ne byolera. N'atambulira ddala mukungujja obutalaba nnyuma. Ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa lwe yeesolossa mu kibira n'abula. Nze awo nno ne nzisa ekikkowe. Omukulu n'aŋŋamba nti omuvubuka, konze ssebo, ko ye nti olugendo luzzeemu omukoosi. Gira tuddeyo ku lusuku olwo obunaayira engulu. Eyo nno newankubadde nga waliwo akatemerero, ekyosi kimale okuyita. Tetwabandaaza ng'obuufu tukyusa kuddayo mu lusuku. Nze kyazira kutuula ng'omutwe empajjika ku mugugu ng'ennyindo ziyira. Bwe nawowamuka mu tulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye ku mumwa era nga bwe namuleka ntyo otulo tumale tunzibe. Bwe yalaba obuuso bwange butemereza n'aŋŋamba nti nga bw'owunguddeko otumugira tubambagge. Nga ngogonoka wansi, nga neegololamu, nga ndyayuuyamu enfunda nga ziizo, nga tulamaga. Wayita akabanga mpawe kaaga nga twakwataganye edda n'empaali ziraya. Olwo nno omukulu asibye omuguwa ku kugulu ogwagenda nga gwewalulira eyo emabega nga bw'olaba omusota mbugutiise ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira emmeme n'entyemuka buto betwa n'etandika n'okuntundugga. Awo nno ng'obudde butuulidde munoba. Ne tugenda tutyo nga tutindigga tetulina kye tulaba wabula okugenda nga tuwuunawuuna obuwuunyiwuunyi era nga n'ekkubo ebigere biwammantali wammante. Ne tuyeekerera ddala engere, ekinywambogo tukiyiseemu, tukiyingidde, tukiyiseemu. Naye nno obudde buba bubuna buti emiwabo. Nagenda okulaba ng'enkulukuunyo. Ne tweyongera mu maaso, ate ne neeyongera okulaba ensiitaano era n'empunyirwa n'ensanke. Bwe tugguka mu kibangirizi gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu. Amagulu gaali gagudde eri magalabanja, omukono ogumu nga gukutte mu kifuba kumpi n'ekibuno ekinene ennyo. Omukono gwe omulala yagwanga gwerambise okulaga ku nsingo, naye ng'engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bwe yalaba ng'omutemu agenda okumusanjagga n'ekitala, kwe kussaayo engalo yeewonye kazzi nga buteerere. Omutwe gwo gwali gwesambye dda ku kiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya kunene. Kyokka newankubadde nga yafa bw'atyo, waliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala nga musajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutwa eby'omuntu omulala. Bwe tutyo ne tuva awo nga tukwatiddwa ensisi ate n'ekikangabwa eby'ekitalo. Bwe tuba twakatambulako katono ne tusisinkana olubugabuga ne lutugwa mu maaso. Bwe twalusemberera ne lubuuka, ate bwe wayitangawo akaseera katono ne ludda, ate ne lugenda ate era ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise n'okunyiimuula. Obudde buba bwonna butandise okutunuulira ddala era nga n'olubugabuga terukyalwayo. Magujja n'atujjukiza mu ngeri y'ekitalo nti ndi nammwe. Yasooka kuwuunuuna n'aboggola omulundi gumu, n'azingira omukira, n'ayimirira ng'ajugumira, naffe nno ne tutambula mpola ddala kasoobo. Bwe tuba twakaweta ensonda nga 2, ekinyonyi ne kintomera. Omugugu ne nguvaamu bulekwe ne ngutandagira eriggwa liva omwange. Omukulu teyabandaaza n'aguntikka era n'ankwata ne ku nkoona n'ansindiikiriza nti sambyako, saagala kunneerigomberako.